Munteka teka ya government emanyiddwa nga Rural Communication Development Fund yagunjibwa okusobola okulabanga amasomero ga government gonna gatekebwamu ebyuma bikalimagezi abayizi bagenda okugafuluma nga balina obukugu mu nsonga y'okozesa ebyuma bikalimagezi. Wange project nene y'okuggyayo bayuthi bafe abali mu masomero eyo bafulume. Twagala omwana okuva mu olevo nga ali ku levo ey'okumanya kompyuta ku kyeku, levo gye bayita ya International Computer Driver's License. Abana bakoze science bali badde bagenda okuva ku eleva emyaka ebiri nga batandise okuyiga okodinga nga basobola okukola buprogramu obutono awo innovation wetali kye byetwagala ebyo. Wabula okusinziira ku mukulu Nyombi Tembo eyakwasibwa obuvunaanyizibwa buno, ategeezezza nti ekitongole ekivunaanyizibwa ku byenjigiriza n'ebyemizannyo kikoze kimala kufa ku byuma bino bikalimagezi mu masomero gye byatuusibwa edda. Mulidde tulina okusoomoozebwa, kompyuta ezimu bazibba bwe tuzitwalayo, ababbi mubamanyi. Ababente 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 ababente
beko ina kujia kompyuta bino tuteka yo ICT club abasomesa tugenda tukasomesa okumanya okukanika kompyuta okutandikirwako olumwe message ziruma waya naye kutuka kubanga tukozesa technology baita thin client kati waya emu bwe kutuka eva ku server kompyuta zonna oli ugamba otuka yo olumba ne bayikinya bayi kompyuta zonna za afunde tano tezikola engineer nakebera mu justing ngazeku Nara bimesinga ya rumba waya agendo jiunga kupita nezikola ekita kitwale nso yekumi bili zokka so je wala tikatugira tuli tulinga batite tubaguli obuntu obutandikirwa wako na yego yinzo kumanya nyo bate kwasoma IT mboso bulu kubukani kuzida stinga nategezeza anti eteka teke eno bagenda jibunyisa egwanga lyonna eranga nebitundu ebitalina masanyalaze abayizi mu masomero mu bitundu ebyo nabo bakuganyura mu nteka teka eyo kuyiga kunkozesa ebyuma bikalimagezi amasanyalaze kufe si nsonga abatali masanyalaze tutekayo kompyuta nga tasola era kati twagala okutuusa ne kompyuta zitandika okukozesa sola abantu bakizudde nti ez'amasanyalaze bain master abamu bati okusasula amasanyalaze ati sikutya kuti sente bazirina so kompyuta lafu agenza okukola okunoonyereza nga kompyuta ziri ku masanyalaze aga green ozisanga namu nnyo zitukula bulungi ekyo oyinza okulola nti kirungi naye si kirungi monitoring tekisente bazikozesa Eza sola nga keyboard ne nyukuta zaagala kugwako kitegeeza baggulawo labo abandi tewali okusasulira mate masanyalaze so ekigera kituwulira nti oh twandyetaaga okuzza kompyuta ku sola ezisi kubanga sola tekinologi wa sola agenze wala nnyo asobola kumunyukozesa kompyuta bulungi Joseph Silwoza, Cred Dream TV.